bagenda kukola ki mutwale no mukyale batusabe ssente ne tugamba nti naye ne tubabuuza naye bayinza kusaba ssente ne bagamba nti batandikira mu ataano ne tugamba banna tetusobola kumugyawo ne bamugyawo omusawo atugambye tebasobola mumotoka gw'okubanga bamukuba amasasi balina mumotokeza eno wansi fene tujja eno mubana eno ne tumugyayo bwe emisuwa gyali gyavunda ne batugamba tebasobola kukola ki kumulongoosa era amasasi afudde nago mugundi musibalina okodi erimu mubiizi bamusanga waka ava mukunaaba ne bamusanga ewaka nga bamukunaaba ne bamukuba essasi erimu ku mugulu n'awaniva omukono ne bamwongera mu lubuto nga mugasigala mu spinoloodi omusajja n'atunula emabega laba oba afudde nadduka emisinde naye nga teyalina mukwekalakaasa mukazi wano badduka bane navubuka abekalakaasa bayitewoka mukakuba kaffe kati okuyitayo batimami yali yakava mu kiigo ngaayagala bambi kukowoola abaana naye nga tamanyi nga abaana bali eri wanaiba baasooka ne bamukuba essasi wana eno ku ggulu naago wansi n'awanika eno ne bamukuba munene amasasi twabadde tulowooza nti galimu amasasi asatu naye batugambye amasasi gasukama ne mu ataano ate omusajja yamukuba yamutunulako n'agenda yali wa poliisi yali wa magye kyannaku nti ekikanga bwe kitu kyaliwo naye ate gavumenti tefuddeeyo nnyo okulaba nti abantu bano bajjanjabwa era ngo munaalaba n'abalala tuli mu banoonya abantu baffe abakuba amasasi abamu baasiibulwanga ne kubona tebannabakubona n'akatono ng'ebiwundu bikyavaamu amasira kyannaku nnyo ono afudde olunaku olwaleero okwongereza ku nnamba yaabo abazze baffe abantu abasinga baabalibwa nti abaabalibwa bwe baafiirawo naye ozonolaba abantu abagenzi baffa kibayita nga bafa trauma bangi nnyo okusinga n'abaafa kuwola olunaku.